Bannange, nti wano ne Lady Alice, Lady Alice Kisitu, mukyala senga, senga ddala, senga ku mikolo. Banaye tetukyayagala mubeereko ekintu kyakwekwasa abagole nga mugenda okufumbirwa. Basenga tubalina, era nga tulinde senga Lady Alice ajja babuulirira gwe omugole ng'onaatera okufumbirwa, akubuulire engeri gye bakwatamu omusajja. Lady Alice, bannange, webale kutwegattako. Kale, mukyala Shaita. Webale kutambuza mirimu. Emirimu ngitambuza bulungi. Era abaana bawala oyinza bagamba kikatono nnyo ku bagenda okufumbirwa? Abaana abawala balina okumanya bwe bakwata omusajja. Ekintu ekisooka kyonna mu bufumbo, olina kuba muyonjo. Eh? Omusajja ne waba akooye naga nti naye ataddako emabega nagaba ne mukazi wange muyonjo. Ekirala, nze mmanyi nti abakyala tebandemereddwa bufumbo. Gwe wennyini gwe obufuula kyoyagala bube. Nkitegeera. Ye ekyobuteebuuza, abawala tebeebuuza. Balumba bawala bannaabwe. Tukola bye Ne twagala. bababuuza, naye nga naye kigwebuuza talina kyamanyi. Kati bw'obuuzaako Lady Alice mu myaka gyange, mmanyi. Bwakomayo waka omusajja omwaniriza otya? Bannaye, lwaki tokuba kaluulu? Mwafuna bataata gundi, taata Saala, taata ani. Hey. Banaye, hani kiba tekikukosa. Mwanirize. Daddy. Tulabe, mwanirize kati olwakoma. Kulikayo, sweetheart. Eh. Kulika ekkubo, kulikayo ku mulimu, aba akooye, naye bambi n'atuuka nolyoka omutuukirako, kati ovaawa ye oluddewa? Banaye, tomanyi gyayise. Lady Alice, ebintu byonna yagala bigabira wano, leka bajje. Ah, kale kabajje, tujja babuulira Tubalinze. ebituufu. Okuliseeyo omusajja. Sharita.